okubeerera wa aba boda boda. Aba boda boda batute government eno mu koti. Yes sir. Kino tukiraba wa. Chikoma wa. Boda boda bala ajana. Bwana Sonko wanje aba boda boda. Ndoza ojukira no muyimbi. Ewa yimbi anti boda boda za mugaso nyo. Kitegera. Uyimbo reddo. Ani ya ruimuru, neoke. Mwumena zo nazo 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 na. Toso wola nomuru ni nogumu. Bobo wandike vya fayo vya gwanga lino. Ningiri gwanga jiritambula mu. Nogama ati boda boda tezidi. Kwa uwe naliko CNN, doza nali jazia. Oli nakula documentary, nakwata film ku Uganda. Ne, elimu kubintu ya kola embeza. Nala gaba vuka vanji, abali mwumu kwa boda boda. Abali mulimu kwa boda boda. Boda boda, abazili mwobu tele yivunti atutde kudigi. Bali kumpi akakade kalamba. No msobi. Akakade kalamba abavuga. Mugwanga yonna. Na hii mabiga waka kade. Baina miyo ni mwenda na mugwamu. Abantu mibana bidida. Mvuga boda boda. Na hii nina maka, nina mchala na abana. Nina nabinganda. Nina niwa kade bangi. Benda bidida. Benda bidida. Kati abantu abo. Ebanga lyonna byembadde nwana ko mu parliament because okuva omuggalo guno we gwayingirawo nasooka ne nwana ku kigambo ky'obudde ojjukira bali bagandi saa munaana yes nempandiika ekiwandiiko kinene nnyo ne kitambula nnyo tosobola kugamba nti waboodabooda ku misaawa munaana era ogenda okukakkana nga babatuusa ku saawa kkumi n'emu ate nga si zetwali twala twali katuuke nabanyukinga ffe saawa emu ebine nga kafyo akusale nga omaze okukola ki okutuuka awaka kale ni tufuna iki kya saa kumi n'emu naye njagala kutegeeza Bwana Sonko n'abatuuliriza aba boda boda nga tumaze okumanya nti bagati abamu ku bagenda okufuna emmere ba boda boda aba boda boda bangi mu ggwanga tebafuna mmere kubanabakyazaonebanga kutetenkanya gantu naye bangi mu ggwanga tebafuna mmere ekyokubiri aba boda boda ebbanga lye baabagamba kubanga pulezidenti bwe yali ayogera omanyi pulezidenti igamba ebiseera ebimu disconnected ne reality nti ali kazinga kake ne baafuga bali kazinga kalala pulezidenti ati aba boda boda mwongere okutwala ebifuluki emigugu okitegeera kakati nga ne bwekyalinga tax tezinateebwa ne bus nemmoloka ezabuyonjo ng'omuntu okuwa ekifuluki kye alina kubanga akumanyi era ng'ayina enamba ey'essimu ngobadde Sonko genda wakalerwe otwalire ettooke ekisaasi nga lijja kutuuka lijja kutuuka akati awo ne batetekanya titekanyawo era wakati mu buzibu era nga babeerawo nga tebakola kakati ate ne kujja baggira kasite emmotoka zakkirizibwa nga n'ab'ebifuluki byonnyini byennyini babiteeka mu mmotoka zaabwe ne mu takisi olwaleero omwana wa boda boda ayinza okumala ku stage wiiki namba nga tafunye muntu amugamba twala kino baina maka, baina mayumba bapangisa, baina uvunayizwa. Abana abamu, ili kuno tuwa gami mparamenti. Ndi abamu, baina zilonzi. Kuronga wade bavuga boda, nga bavuga za loni. Yes. Loni si muntu, ndi abamu, walubo mkago kubaita loni. Wazachi wa chitegeza, bagi na mbitongo liye njao. Nibajie boda boda zino. Abamu, basa sudenga, babu zayo milioni. Abamu, babu zayo mituwa lushinana. Abamu, milioni bili. Ne, kampu, nisansi no kuata, ili ntubi abu. Chitwa yuke di gulumpa meti. Pichu mwena ngulwa ni ilo. Nga kapu ni zaula wa boda boda. Zita niso kwata pichu pizi yamu. Ni wabena ngulwa na mbuzami tolo china ana milioni yamu. Baga la jikwata. Baga manji. Ibanja ni mwene mwakula choku sasura. Kakati owa boda boda. Omugugu gwe ogusingobu nene. Musarazi. 99% income. Owa kuingiza kwa boda boda. Kuwa kukutika mtu. Bwabata tise mtu. Chiba chitegeza. Tagenda kubera nga imiriza wachi amaka kati abantu abo bangi nyo ogama tutubabunyabuliza tuyiza kunkakasa okiriza basi okiriza taxi kale zitwale half bantu munana baba musanfu ni babira mu taxi okumala ebbanga nga bagenda ewa mwe butambala niyo wabodo kujjo omuntu wano ekawempe omuntu alamu kibuga oyagenda kuba wa ulabe nyo
Ushitegira. No nacho kiba kitegeza. Nti waliwo obutali bwalya waliwo obulyazamanya nze nga nsinziira ku nga member kachiko akafuga eddembe ly'omuntu. Omuntu omugyeko eddembe lye okukola okweyimirizaawo. Gavumenti oganye okukola abavubuka bano emirimu. Naye abavubuka miliyoni 10 bali mu mulimu guno gwe gubayimirizaawo mu nteteekanya yonna. Ngena nepe ekyokulabirako n'omuvubuka bamuyita Bigula Moses. Ali mu Kakungulu zone. Mwami mukuru avuga boda boda. Naye awaledde abaana ne bafuna zi diguli abaana basatu. Mu boda boda. Boda boda. Ne bannabala bangi abakoze ebintu ebyenjawulo. Gw'oyinza okulaba ng'omulimu ogulaba. N'omwana wa boda boda ng'alina kye yakola mu kyalo. Ayo omwana wa boda boda ng'alina kyakoze wano. Omwana wa boda boda ng'aweredde abaana be. Abantu ba boda boda. Bafuna ekyokulya. Bafuna ekyokulya. N'olwekyo ndaba obutali bwo bwenkanya obulyazaamaanya obungi. Okugamba nti abaana bonna mugira mutambula, boda boda mulindeko. Baza gwaki? Bobukize mulembeze yagamba nti zijuzo omujuzo mungi omujuzo guluwa kuba yagamba zigenda nnyo mu mamo zingenda zisenserera ddala tusobola n'omulundi n'ogumu waliwo n'ebitundu ebimu nga boda boda ye main means of transport gwe ga yentambula yokka omuntu kwayinza okutambulira agenda mu ddwaliro agenda okukola ki nga emmotoka tesobola kutuukayo era nga makubo gaffe gano aga gavumenti eno maze emyaka 3-5 nga gaganye okugamba nti gasobola okusobola okutuukayo nga bodaboda yiina okutuukayo nga emigga gikutuse naye nga bodaboda esobola okutuukayo bameka abantu abandi badde batwalibwa amangu mu ddwaliro ne bodaboda abasobodde kutwalibwa mu bwangu na bodaboda olw'embeera eriwo n'olwekyo tetusobola n'omuntu era okugera mu kkooti ogala nti bagenze mu kkooti bayongedde tuyambako eddoboozi yaffe okulyongera olikola ki kubanga ojjukira omwana walugendekize Masaka okigere omulala n'abasibe yabadde gindi nayo neyituka omulala olala bamupeeza ku kifaananyi ngaayagala yali ero owino bamugjaku Jambia yagenda kwetuga kugamba bali desperate basobeddwa baba banja mu mayumba baba banja mu banks baba banja mu boda boda zibewola abaana tebalina kibana kye balya n'olwekyo ebbanga lye tunaamala ng'ababodaboda tuganye okubaddiramu okugamba nti bakole ng'abantu abalakulu yagamba nti waliwo abagagga abali tewali ebyonabyekyobulangambye president ali mu kazinga kake abaana bangi abavuga bodaboda abakozi ba bodaboda nga zaabwe ne bwe zibeera nga zaabagagga kale gwe mulimu naye gwekola kubanga abatakisi bonna bazivuga zaabwe abatakisi abazivuga eri abasinga zaabagagga okitegeera naye bwembeera kale nga omugagga wange musanyusa ne bodaboda nga muwa ssente zansaba nga nange nsobola okusinziza ku bodaboda oyo okufissizaawo kyegenda okupangisa ennyumba n'okuliisa abaana ate buzibu ki obuliawo n'olwekyo nze nandisuubidde pulezidenti alabe liyalite liyalite eyo era babeera nga basayansi abo kyovala njagala bana baku bannasayansi ba pulezidenti abo abagamba nti bodaboda bw'otikka omusaabaze oba mubi nnyo okusinga takisi etutta abantu okusinga bbaasi etutta abantu okusinga abantu ababeera mu bibuga ebyenjawulo ne babeera mu mujjuzo okufaana bwe buti n'olwekyo tewali nsonga yonna ya covid gy'oyinza kwekwasa basajja ati baali batuuse n'okuyiiya titwawulawoakalabirwamubakateekewo bannange twawule omusaabaze ne ku ki naye nga sino kyolaba kya bulumi kubanga mbuulira mita 2 mu takisi baga ti tonsemberera mbuulira tonsemberera wakolera mu baasi mita zebagamba emotoka enyinyinyini ya mita meka lindakehonalbekirala emito gino kutwesigama nti nga batugamba nti bw'okwata wanno n'omulala najja naye n'akwatawo olabira ddala nga byonna tosobola n'omulundi n'ogumu kyamukisa mulungi nti tugezezaako ababodaboda tugerakola bwe tuti naye bw'ogamba olwaleero omwana wa bodaboda emyezi ena tomuwadde emmere tolinakyo olinga atafiirayo ddala ku bantu miliyoni 10 abaganyulwa mu mulimu guno n'ogamba togenda kubafaako mu mbeera efaanabwe n'olwekyo nze kyensaba era kyetusuubira nti kyekirina okukolebwa ng'abala bonna bwe bazze ku mirimu ne tugamba banne mwegendeze kino mukole kino kubanga bino byonna tubyogerako okuteeka mu nkola kwa bannayuganda bannayuganda bye balina okuteeka mu nkola ebyo bye tugamba nti banne mugezeeko nga bwe musobola naye olwaleero ojja kwesanga nga bannayuganda bagetuuke embeera efaana bwe ne tulina okubeerawo tulina okuyiga tuwangadde tutya ne covid tetumanyi HWO ekitongole ekyebyobulamu tekigamba nti bannange mu myaka ebiri mu myaka esatu tujja kubeera nga covid akoze ki tuwangadde tutya ne covid kyandibadde ekibuuzo ekinene nnyo aba bodaboda ne bakkirizibwa okukola abasaluuni baffe bali eyo ne bakkirizibwa okukola abantu babakke ne bakkirizibwa okukola abantu abali mu owino abali mu butale abatala b'omubuulo abali mu butale abatunda cakala nga tutonda ebiringa ebyo abo nabo bali ku lwabwe banyigirizibwa balina okubeera nga bonna baggulibwawo tumanye
Bannayuganda twetekemu emberi kati bannange tutambuze emberi efaana bweti kubanga olwali tetwagala kutwawulirawo ogambe nti tetwagala abantu okukuŋŋaanya naye ne tulaba abaamagye abafudde nga mukuŋŋaanyi bangi okitegeera kyokka ng'ate abantu abamu baziika abantu baabwe wakati mu bugumi ti bantu 20 bajja ne polisi ne basaasanya nebasaasanyanaye nga tetulabye abakungu abalala bafudde ng'abantu muli bangi tetwagala kukola mateeka gagenda kufuga mu nsi bbiri nogamba nti bano bo bakuŋŋaane bangi ate bano tebakuŋŋaana bano bo aba downtown babeere bangi bakole ababodaboda tebakola ate bano babeere nga bakuŋŋaane bati amasinzizo tegaggula so tetwagala double standard mu mbeera ey'okutereeza eggwanga lyaffe. Ndowooza ababodaboda gye muli ono mubaka akiike wali mu paalamenti nikimmanyi nti obubaka bugenze maaso n'okuba nga butuuka ate butuukidde ddala eri abo abavunaanyizibwa. Honorable Chief, tuyingira tuli mu mood eyokutandika okubanga twolekera okuyingira akalulu buli babuti. Aha. Naye embeera eyongedde okwonooneka mu naddala mu byokwerinda gamba nga aba LDU omukulembeze abanaganaga aba LDU tebateekeddwa kulumba abantu mu mayumba gaabwe abantu wabanga ali waka nga omukakasiza ddala nti ali waka tuteekeddwa kumulumba era abantu abo muleme okubakuba naye essaawa eno abantu aba LDU bangi bwe basse, bangi bwe bakutte, bangi bwe bakubye. Ndabye omwogezi w'amagye ga UPDF Richard Karemire ng'agenda maaso n'okwongera okubanga nti yes bannaye mutusonyiwe wabaddewo ABCD ebitongole by'ebyokwerinda empisa ng'etandise okusiiwuuka ate nga twolekedde akaseera kaakanayo kyani kino tukiraba wa bwana Ssonko kino tukivaamu tutya ensonga yo LDU nze erinnya lya LDU nalikyusa dda Local Daily Unit. Lwaki honali? Kubanga ebikolwa bye bakola. Oba oda. Ebikolwa bye bakola ku Bannayuganda. Biraga obulagajjafu ffe ng'abakulembeze mu government, abali mu government. Obutafumanya nti abantu bano beetendeka. Obagambye obajje mu bantu. Badde mu bantu naye sinaba kulaba iyo n'omulundi n'ogumu abantu abatendeza ti wamma ddala abaana bano bakoze omulimu munene buli ayogera ku LDU ajogerako kibi kibadde edile kiba kintu kyabutemu n'olwekyo okugamba tukutte emmundu z'eggwanga nezituziwa abantu abatendekeddwa mu ntendekebwa ey'ekibogwe twabuuza mu paalamenti etteeka erifuga LDU lirwa tulina amateeka agafuga UPDF tulina amateeka agafuga poliisi bano bagwa mu kategori ki n'olwekyo tulabye ebikolebwa ebikolebwa ebikolwa era ekigulo ekyakoleddwa ku ssentebe w'emitiyana mbadde mbiraba wano ekyakoleddwa ku ssentebe w'emitiyana maami erinnya ndyerabidde w'emitiyana kyabadde ekyongera okulaga nti ate bwe basanga eyo abantu eyo mu bunyomero babakola ebikolobero bingi abantu abafudde abattiddwa abalumiziddwa aba LDU ku ssaawa nga tugenda bajjamu kaliko batraininga twabagamba dda nti owa LDU amannya ge gabeere wano n'ennamba ye tegeere nti ani yaani ebyo byalema okitegeera n'olwekyo common sense mu ba LDU tali common at all taliwo nti omuntu bw'abeera agamba nti yimirira naagaana okuyimirira wa boda omuweereza sasi tiagaanye okuyimirira oba omuntu obadde omugoba naagaana okuyimirira ekikyo sasi chairman ye Joseph Luzige okitegeera n'olwekyo kibeera nga mu mbeera efaana bwetyo nga omukulembeze nga Luzige chairman owa district ayinza okuyisibwa bwatyo kiba kitegeeza nti ate bano banna abali kubanga kyabadde amugamba owa bodaboda oba omukutte tomukuba omaze omukwata mutwale ku poliisi amateeka gamuvunaani tomuvunaani ne bo kooti yaabwe bagiyita kagwirawo kangalu kooti bakutte bakubye bakugyeko byonna okwemulugunya kwenfunya ekawempe okuli mu Kampala wano kuyitivu nnyo bungi kuba bodaboda okusaba abantu ssente kuba LDU olwaleero bwe twali twogera ku nsonga za bodaboda pikipiki eziri ku station za poliisi wano ezikwatiddwa aba LDU eziri ku police post eziri ku police stations omwana tamala kuwayo 10,000 tusiba batukubira amasimu bannange pikipiki yamagikutte bagajo nebeera nga bizinensi eri awo yagamba nti kabakake babajeko ssente oba tuyagala kukuleeta 10,000 pikipiki otegenda kukolaki kuweebwa
naye abeerudiyo mu ngeri gye batambuzaamu emirimu gyabwe bino gano amagye gaali bagayita mukuuma byalo ye eryo erinnya lyavaawo ne gabeera mutulugunya biki byalo tuyinza kumumatiza n'omulundi n'ogumu nti muyinza okutandika okweyisa mu mbeera efaanana n'olaba omuntu nga awanise n'oyongera mukuba so n'olwekyo Mwenga wabaka wa parliament, what is the way forward? Tujogedeke minundi minundi. Government tugele bitu bingi nyo. Nye government yeno. Olokumi nanti, yatuka mkisela nga yakajia, inama tuwa bini. Nga uli umuwa imuliriza. Nebila we kisela chayene kutukumu. Nika techa ina kutukuna. Techa ulira. Techa ulira. Even nabali munda, techa ula ulira. Nolicho yembeja jitutuseko, nti mwogele mitu ne mwogele tiba nangabelu diyo. Bana mara kutaba antuba meka. Ogama tidaabiru diyo wa nagi, chimukoze chimala. Echo kugama tu mtu, bamusanzao, alikudukali, obali waka, anyamuka chai, ni wanga gende wakao, kwa bali wanwe wangi, ni watalika muku wakubanga abandu kundi. Nolicho, okutia konga wafunyisewo embele inzo kolebua, tuja kulaba abiru diyo, kati, oloku menanti baba deba kuata kubantu abenja, obo uli ya urusi, tebakute kubakulembeze kati bakwata kubakulembeze abalowozi negaita ebyakoleddwa ku luzigi byabadde tondo butondo kubikolewa ku bannayuganda bonna bannayuganda babakolako ebisiige ebyakoleddwa kiyama n'emiti ya luzigi babakolako binja belo diyo n'okuba nti luzigi mukulembeze yes kyakoleddwa po kyongera okwongera okulaga eggwanga lyonna nti ebikolwa byelo diyo Bwemitu seon, bwemba muganyo gama ati mbakolako Mbakolako ati batulugunya bawa, banafe, bakama bafe, abatulonda Bakama bafe, abalabo na Namu haba kule mbeze, ajaku kube sasi ngoli minister Ajaku kube sasi ngoli mbaka parliament Ajaku kube sasi kumanga eyembeza jibakolaki Bila, hona nebo Kasibila mkarulu, bukipake na mkarulu Sibila gilo bine vipawebwa Ebyo na bobango kutta abantu no bakwase mmundu tubadde butendeke bumala tubawadde mbeera egama tubannaga omuntu no bakola bwati kijja kuba bwekiti omunabira nga ddala bannaga wedi uyu wedi uyu kama no binaga omuntu azizo gama ati akuma kyalo ajaba ntu kyaga no mulundi no gumu tulira ddala abatemu mu mbeera efaanana bwe olwekyo eyensonga minisitule y'ebyokwerinda kubanga evunaanyizibwa ku Ministry of Defence Internal Affairs bwe wana abati bakutte ku nsonga eyo okulaba nti abeeru diyo tebamala gatwalira mateeka mu ngalo n'abakuumi si beeru diyo kwa n'aba polisi n'osanga omuntu ga common sense mulemi bato mukyala e Masaka omuleviland ali kubolabola nibakuba amasasi kakati bw'obeera nga mu mbeera efaanana bw'etyo nga tutandise kukuba abantu bukumi masasi nga tutaddewo nambeera eyinza kubanga kasoide nga covid ajja abantu tebafudde naye abantu abafudde ebiwundu byaba makumbaddembe ebiwundu byaba polisi ebyaba amagye ebyaba LDU abayitirivu obungi so nga covid tenatalyo omuntu n'omu naye abo abateekesa ebiko mu nkola amateeka ga covid ate basse abantu bangi okusiga covid kubanga covid tenatta muntu n'omu okwagala okuvuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga lya Uganda bakunukkiriza okuwera mu 50 kino nno kibadde kikyaludde okulabika mu bululu obujje bugenza maaso n'okubanga bujja ate bakyeyongera wanje bakyeyongera bali kati mwana mu 8 bano bonna abayitirivu ng'oggyeko nti Pulezidenti Kaguta Museveni aba NRM balina bo baga nti sole candidate bo gwe bakyalabawo ya China stamina bw'otunuulira bano bonna bali ku ludda oluvuganya abasinga obungi mu bana abasinga obungi buli omu alaga nti yes entebe y'obukulembeze bw'eggwanga agyetaaga bwe tutunuulira ebibiina eby'enjawulo notuno byoma watandise okugamba nti nze njagala nange njagala tujja kunokolayo kanokolayo ombaka wa Kyaddondo ow'ekisinde kya People Power olabawo gwe ng'ombaka wa parliament olabawo okutuula because bateekeddwa okubanga ati tebajja funa omuntu omu singa baba n'abatudde nibaga nti katuyingire mu kizimbe kino abafu twegayegayemu tulabe ani omukomwe tulabe ani avaayo olabawo bano bonna baagadde okwesimba ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga ogamba nti katulekere Robert Kyagulanyi Ssentamu gundi ono agezezzaako n'ono agezezzaako neyi katuwe ono olabawo omukomwe okufunaga nti yes Robert Kyagulanyi oba nga People Power oba bano bakkiriza oba baganye yasobola nti
Obama ni banegese kwa ati banegese kwa nzuno. Hakati wana songo, nsonge yu nene nyo. Ogama nti ama na Uganda demi ya haba wafudeo kwa galo kwesi maulo kufuganya. Okwesi maulo chidala. Ene na chino chigati ya kundala. Jabubuda kwa liyama biga, mwede gage na maso nukua nga gafuruma. Nga gate gezanti, waliwe nteka tekezali zino kwalewa. Nga ulichisa naba ya galo kwesi mbao okufuganya kuntebio kule mbezi uganga. Waluo amount. Ya sende jaino kusasura. Eri abaya galo kwesi makuntebio kule mbezi. Mababaka pa parlamenti. Okukira dela wansinga vile maina. Omutema kwa sende kwa ino kusasura. Banabaka vayu. Chinu chiri chitia. Kikamba, botunulira abantu abavayo buli lucha kiba agambye nti bakyali yinza okwesanga nga enkya tugenda okusoma mawulire kisonka omusajja ebyo kubanga ebisaalizo byonna obirina okitegeera n'olwekyo dembe lya bannayuganda okugamba nti ngenda kwesimbawo dembe lyo naye bw'ogamba nti oyagala okwesimba ku bwapulezidenti bw'eggwanga bannayuganda bagenda kukuba amatooki ffe abali ku ludda not even oludda oluvuganya wabula baagala ekyukakyuka kubanga ne mwenaali mutubalina abaagala ekyukakyuka bannayuganda tebagenda kufaayo ku muwendo gw'abameka abazze okuvuganya ku ntebe y'obwapulezidenti kubanga tulina na right eyinza kugamba nti gundi tojjayo papula. Because I know busobozi. I know busobozi we irama nye subaze. Muri we yekirizamu. Ye uli ntebe yo bulemeza we gwanga ajimatira je ulira. Nolocho abodembe yabo. Obaba weze chinana. Niba na Uganda bamanyo okusalawo. Wanje? Bana Uganda bamanyo okusalawo. Ate mukusalawo bamanyo okufisa. Ekyo nyana kidemu. Bamanyo okusalawo ate mukusalawo bamanyo okufisa. Chichiri wecho. Nolocho. Banabo nabo nabo nabaze kubanga fetu manyi ngo cheko president yule kakuta Museveni agamba ati wendi kubanga ekibiina kyange n'ebiringi bamulangiye kwa sulukande tumanyi nti agenda okusiguukulula president Museveni alina kubeera nga avudde mu bana abalala bonna okwegattira wamu kandi badde maanyi era buli omu kiyandi badde ayagala agali ye wamu ye galume nyama ngo wamali wa China okwengereka. Nolwekyo mu mbeera efaanana bwetu twandisuubidde buli omu bannayuganda kye beetaaga wansi beegasse batya. Naye okwegatta kuno kulimu interesi nnyingi. Omukka ogw'omweru okuvaayo. Omukka omweru guyinza obutasoboka kuvaayo nti guvuddeyo. Lwaki? Tojja kugaana ebibiina birina enkola yaabyo. Mukulaba wano buli omu kyalaba nti bandibadde bannange tukola ki? Nidala ekituwa amaanyi nti ffe nga bali mu people power wakati njogera nga coordinator wa people power mu Kampala ffe nga bali mu people power tulabira ddala bulungi nnyo nti bannayuganda bo bamaze okwegatta eno wansi nga bavudde mu bibiina ebyenjawulo kubanga ku kitebe kyaffe ekamoca era mu nteekateeka y'okwagirako ne bobo ne Kyagulanyi osanga bannaffe bakyali kutikiriza NRM ninga bagamba Kyagulanyi seetamu. Nosanga aba independence nga ffe era tugamba Kyagulanyi seetamu. Nolwekyo mu mbeera efaanana bwetyo bannayuganda bo beegatta dda eno mu bakulembeze b'ogambye abaagala okugya empapulo oba bagyeyo bayinza okulwawo okwegatta abamu bayinza okukitegeerawo kati abamu bayinza okitegeera enkya abamu bayinza okutusangayo abamu bayinza n'okukitegeera nga tugezeera okwambala engule ntiokwegatta bwe kusinga emaanyi kakati ffe twagala kumala budde ku ekyo tukakasa bannayuganda oweekitiibwa Honourable Robert Kyagulanyi Ssentamu buli yenna awulira nti yagala nkyukakyuka swali ku opposition buli yenna ayagala enkyukakyuka awo tugenda okusimba era mu ffenna tube engogo ng'engogo ogabugaba mazzi gayiwamu pipa ya Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu kubanga lye pipa kati bannayuganda lye beesize ogamba nti amazzi gaffe konna tukakuŋŋaanye ono yajja okusobola okugagabanya eggwanga mu ngeri y'amazima naki n'obwenkanya. Nolwekyo tokufa toggwamu maanyi tewemalaamu kugati ati bano abazzenga bangi nnyo nedda bajja kubeera bangi bannayuganda bajja basootinga era bajja kubeera nga bajja kulonda bajja kufiisa bamanyi asobola n'atasobola kutegeeze ne banaaba kumi wano ku lediyo obulamu bunaabaawo bwe bunaaba nga abazze kati kambe kale bajja okugyayo empapula kirala n'okuzizzaayo
Chirala. Banyu nyo luya bazijayo. Nene sende ze basaba. Nizigana. Abamu nikuno nijikola chi. Nijigana. Nolecho. Okujayo chirala. Nenye ala mkakese wana strong. Butuli babala mtuliwe. Tujia kuwa tuulila. Neba naba kumi. Oja kwesa nanga mwenyimu nyina abasume ebiva ebichava mukulonda mwenye baloka tutugele pamela kubudi mutaliko kusuma abantu babiyo basa fetimi ya mazede okulonda mumazo mumanyo kufisa nolicho echo sanga gadde bachitie tujja kwesa nanga fena fena abaga lokuvayo buli omu yandi badate gerati dala twandi badi tugamati ona buchagula nyabereka atunke kubanga ye ona buchagula nyisetamu president Museveni amwewulira Wanje omanyo bantu timu mwe ulira kuya dati mwe ulira amwe ulira nocho twandwe tumuyamba ko fena ogama ti gabo amwe ulira tamwe ulira yenga kya gulani center mu wabula amwe ulira kuwa banna Uganda bonna okutwalira wa bora baba no abatandiso kubanga nabo bajjayo okuwagala okujja yempa propaganda nti twafe twagala okwesimbawo tola mangulu sabaga abatali nnyo ku bobu wenu aganti kuba because wali bado ganti yes abo ndo luvuganya bonna abuli kizi andi badayagala ganti a Ono nafuru kwa tuya yandile nchuka chuka, katudeli bubu wai. Okuja impapula kunu. Tula mamungo luso kwa agaro kubusa busamu, umanyika bubi. Nedda mbele zona zona zona. Echikuru, echisinde cha fe, cha people power. Manyika abantu. Amanyika abantu, bubu wai nitaina chari. Nyamululi nogumu, nga yeg bubu wai. Bubu wai ni afuka bubu wai, necho chari chomulabamu. Si ye, manyika abantu. Yega mfudao, kubanga. Aina emiramu gyatambulirako emiramu ejo bwagiseetukako bwati n'agivaako tujja kulaba abantu nga bagamba nti wagira bobwai bamuwagira kubanga bamulabamu emiramu bamulabamu essuubi bamulabamu embeera y'okugamba nti yes tufunye omuntu atumanyi era agenda okubeera ng'agezaako agenda okubeera nga akola kyonna ekisoboka okulaba nga asoosowaza ensonga z'eggwanga okusinga okusoosowaza ensonga ezo bw'otunuulira oluusi abantu baffe abalonzi oyinza okugamba nti ne bano banna abandi badde bagamba nti yes katuveeyo mu ddoboozi limu tube nga tuwagira Bobby abantu otulawo ng'oluusi abayinza okugamba nti nenganebo tebawagiddemu nabo kitegeeza oluusi tebamulaba mu stamina tebamulaba mu potential Kyenjagala okutegeeza olwaleero bw'oba mu ggwanga naddala ng'oyagala enkyukakyuka bw'otokkiriza nti Bobi Wine Kyagulanyi kati yakutte fulaga y'abaagala enkyukakyuka kijja kumenya ofene pressure wange kijja kumenya nnyo ofene pressure kkiriza nti Katonda aleeta omuntu mu kiseera kyamuleeteddemu ekiseera ekiriwo olwaleero kyabonera bwe Kyagulanyi sentamu Robert Bona singa baba bakiriza nabaga nti okay kali katukirize Bobby twingide mu kizimbe omuko omweru gufulumye fena tukiriza Bobby aje olaba okwambala engule okwambala engule nakulengera dda wanje kyoloza nti utwaga amanti tu twambala engule nti twachiya wiya nti kina makulu nolwekyo nze subira bulungi nnyo nti bwaba kyayi namajani kuigali Nolwekyo ekyokugamba nti tukutte obukulembeze bw'eggwanga buno ku bantu kyendaba mu bantu wansi eyo nga tetuliimu bino byebaagala tugamba nti mu sayansi simanyi mugende mu kalulu akasayansi ebirifaana bwiti bannayuganda bonna bettanira enkyukakyuka era baziyitanga era ndabira ddala ng'engule twagyambadde dda inshaallah bwati wagamba honorable Ichino nacho ngangina masimo, anchi kubulize dala, tufunuru mwa masimo gano. Mgujiko wana babude yoku wakwagaro kufuganya, kutewe kulembeze. Neyena mwe mwabaka wapala mita babude yimu mkonstituenseze zenja ulu, lo echiri ya lubaga. Kampala wuna mkwa. Kampala wuna. People power. Chino mwagina chukura mwa. Agunu manjika abantu. Olwaleero bw'olaba akayisi ng'anyaga akaliwo akali mpipa akali ku headquarter lyanda kulyanda ku balaxi ya Afrika moja akali ku headquarter Afrika moja abantu nga bajja okujja epapula bazza bakola batya nalengedde n'oteekako nalengedde Kazibu Bashir Mbazira owaka wampesaus ngaga nti bannange nti empapula zange zizino nzirese namulengedde bwekirenga nti kakati bw'oteekako endabirwamu erengera ewala n'otunako ku bibiina ebyewandiisa nti bibiina olaba wali akabbinkana akali kamoca
By the way, you didn't have your galao. If this was DDP wali, Jamukisha Muntu. No, no, no. Agun no game mani kabantu. Abantu. Kama uchi akatandika. Hedi kota afeo tu akajite kaute tena na kuweza miezi mkaka. Oshitengie. Bobu wa intenda na kuweza miezi, agela kuweza miaki isatu. Oshitengie. Ne watu katonda uya sarawu. No, no, no. Abantu wanda wanda wazi. Bola baba kansale yo opande buli mwa kubisiza ya bade akakofi akakofi ina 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 nze chimpa sanyu wanje nze bonna bonna abavayaabo ne bagamba anti banange tuli ba people power oba bali 10 oba bali 20 oba bali ba meka abo namba gamba anti yes yemanyi gachi gabantu kubanga abo benyine benyine bavudde mu bantu era abantu bagenda balonda gamanyi ono banona bazze naye ono tumumanyi nti mumbeera zonna ngojje ko kyokugamba nti ayambadde akofiira ngojje ko kyokugamba nti wa people power tumumanyi nti n'embeera ze zikwatagana naffe abaki abalonzi be bantu abasinga okusunsula ffe abeesimbyewo mwenga mmwe abagenda okwesimbawo kino mugenda kikola mutya naddala ngaaba people power because abantu mangi naye okuselectinga namuga nti ono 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 awo wenyini wenyini ekibuuzo ekyo bakibuuza nnyo section ogenda gikola mutya mugenda kukola mutya tugenda gezaako okulaba nga waliwo okwogeraganya okulaba nga waliwo okubasembeza okulaba nga waliwo kino na kiri na kiri naye ku nkomero ya byonna nga mukama waffe bwagamba nebo Kyagulanyi tagenda kuva Magere tagenda kuva Kamwokya kugamba nti ngenze e Butambala ono ngenze Aluwa ono ngenze Jinja tekigenda kubeerawo tujja gezaako nga bwe tusobola naye bwe kinaaba kigaanyi ogamba nti kubanga waliwo abamu abatandise n'okwogeraganya nabo avuga nti nze banenja kuvaamu zaali banenja liwendi naye bwe kinaaba kigaanyi nga tuddayo ku pipopo amanyi gaaki abantu gabantu omuntu yenna alina gwe banaaleeta nga akkiririza mu nnono zaffe era nga akkiririza mu nteekateeka y'enkyukakyuka era nga akkiriza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu oyo ye kandidenti waffe kubanga gwe musingi ogusooka olina okubeera nga okkiriza era n'oyatula nti Robert Kyagulanyi kandidenti wange mubeerefaaaoyambadde akakofiira oliwa people power naye nga kandidenti olina mulala awo ejja okubeera okusalawo okusooka olina okumanya nti ddala okuttaenyambala eno gyoyambala akakofiira tojja kujambala fotugane nti oliwa people power naye ng'owagira mukadde waffe Museveni. Hello. Nada se wote zako lako umunana na zuko mamunana. Biri. Ina ni tuzoge lako. Kakati kusawa wenu, tuwa gila kuboda bodo kukizo kutuwa la bantu. Nga tuko wanabiyo nabiyo tuino kola. Oshite gila. Ina kakasawa unungi nyo, insha Allah. Ina malubo zigano, gage na kufamu chi. Gage na kufamu chi. Namu. Sawa yonna. Amina. Hello. Namba sibulira wano ate tunaba munange tukwatagana insha Allah bwana batu wadobola muno subisha mi Shafika Bazi yagero genda masino kongero kwanga mkwana adawu.